Jjajja, sente nzireete. Movie, katulabe kalango kayo amagezi Ronald film. Newe. Tosanye kusubwa abazanyi babomulembe Naluyange Farida Kibyaibye. Tukyalaba kalango kayo katono nnyo. Nagamba eziva mu New Roads Corner system, New Roads Corner videos, Watu Family. Tukyalaba kalango. Omanyi sente ndoge. Nze nzekka, nze mukazi wo. Leka nkumazire, nze mukazi wo, nze nzekka, nze gwolina otutegeera. Salupi the Great, tukyatandika. Kasirye John Bosco, tolina kubasubwamu eno abazanyi babe omulembe. Sentongo Damasikasi movie, tukyalaba kalango kaayo era nga sagala bagikunyumiriza essaawa yonna eri mukuba ejja zijja kufunibwa mu New Roads Corner. Simu ya 90. Ye mu ba agent bonna, New Roads Corner system, tujja kuba tufuna firimu zaffe zino ez'ebina Uganda. Tukyalaba kalango kayo. Black Gem Pictures movie on coming soon. Semakula Mudumi, ovanga ku nfo woteeka sente n'osangawo mpapula oba otuuse okufuna empi n'embooko zaakwo. Tukyalaba kalango kayo. Nagambye tosubwa abazanyi babe omulembe Kasirya John Bosco. Abasajja tebaloga ne baloga jangu gyawunye dda gyatabuse dda. Kino kirala movie kiki naawe kikumpisa kityo? N'abamagye balabula. Kalango kwe tuli essaawa yonna tujja kuba tugifuna mu New Roads Corner system. Ye New Roads Corner videos movie, baana baffe baano kina Uganda. Onjo. Ono eddagala lye yaleeta lyava Bukonjo. Lwaki olina obulagajjavu? Tukyalaba kalango nate. Gamba nija kufa olusuku. Ha! Kyalina mulaba ku duniya. Nagambye tosubwa abazanyi babe omulembe. Oba ompagwa kukola bukongozi. Kaakati aloze ayagala kuddukira wa jjajja kunu. Jjajja, mpa ogwo obukongozi, siina wakudda. Yeesiga empewo, talina wakulaga. Kale n'olaba gasiya firimu eri kalango essaawa yonna mu New Roads Corner video system tujja kuba tuzifuna. Mba agent bonna bagiyise okweraguza movie on coming soon. Yes, okay, another one from Watu Family. Jangu osange wano awali abafu abangi. Ovanga kugwa okubira akasimu ng'onoonya kasente n'akuyita ewali abafu abangi movie. Tukyalaba kalango kawo katono nninnya ekyali ya mulembe eri mukubejja bagiyita Kazooba. Tukyalaba kalango kayo katono nnyo kuva mu Watu Family, Magezi Ronald, Kasirye John Bosco. Eri kalanga ejja essaawa yonna, girinde, tujja kuziba nga tuzifuna mu New Roads Corner video system. Ne muganda wange Kasolo. Kaakati laba. Buli mukisa oguna. Ekyagwa mu famire kyali kirala nnyo, buli omu ayagala okusika nga zawuwe. Watu omukyala omufulumi. Firimu tukyalaba kalango. Tapi. Nagambye ziva mu New Roads Corner videos movie. Beauty. Magezi Ronald. I love you. Ekyali kalanga ejja. Tebatugattika. Hew! Owasa omukazi atagattibwako munne, oyinza okwesanga ng'owasizza kirala. Eri kalango zisange mu New Roads Corner videos era nga sisitimu yaffe eyo mba agent bonna aba firimu zino ez'ebina Uganda tujja kuba tuzifuna bulungi nnyo. New Roads Corner videos movie, tulaba Kazooba. Nagambye abazanyi babe omulembe Kasirye John Bosco nampulira zibi. Another movie from Watu Family, Magezi Ronald. Wali oguze ku kyapa nga tomanyi okiguze otya. Tukyalaba kalango kayo katono nnyo kina Uganda. Mwanje Stephen Kabanana, tukyagenda maaso kalango kayo era tolina kusubwa abazanyi babe omulembe Kasibwa John Bosco, bagiyita Dongolo City. Silence. Bane musirikeeko. Fahadi Waligo. Andabira ku ddongo. Magezi Ronald. Yayenda eruzira. Yakwenda Ruzira huko, kumbe ono muyaye ayayiza ekyalo kyonna bamunoonya. Achulumpanya n'ebyapa ebitali bibye. Kwa unanunua poloti pana wewe, byapa iko wapi? Movie ziva mu New Roads Corner Video System, era nga be bakabaka mu kutuusaako ebina Uganda ensangi zino. Gifune mu ba agenti baffe bonna. Movie New Roads Corner. Bwe tumalawo nga tugira Tukyalaba kalango kayo katono nnyo. Dongolo Tugenza okugula eddagala. omubbi w'ekibuga. Sente nzirina. Sente zo nzirina, lwakuba ndina zikwese abo babakundabako naalibadde sikyatemya. Movie kala anye weekuja obubbi bufuuse obubbi, poliisi tekyawummula. Kwa nini we muna Kamata huyo. Movie eri kalango nagambye New Roads Corner Videos, Dongolo the Thief, omubbi nyugu. Yes sir, tandika butandisi ate nete tandikwa firimu. Bagamba bannaffe abajjo Expendables Film Production bakutuusaako nate, bakuleetedde sinema yaabwe. Tutandika butandisi nate nga bulijjo enaye evuddemu Emis Production, Amulungi Jowelia film ekyali ku nyanjula. Tugenda maaso, firimu eno ya Mulungi Jowelia, tukyali ku nyanjula. Jjukira twolekedde part 2. Kamira Nyondo the village guardian oba omukuuma kyalo Kamira Nyondo. Kajjukira tugenda okukomekereza ekitundu ekisooka nga waliwo bannaffe abagenze maaso n'okukola ebikolobero, bagenda ne babba, ate ekyalo kino tekukolebwako kikolobero. Kati ekyalo kino omusambo ogwakitulako tegwagala wadde omuntu ayonoona. Newe mutandika ebintu ebyo ebyokuleka ni mwepaazapaaza, abaana ab'obuwala n'abalenzi bakulabanga ggwe ali mu kwonoona. Ekyatandika Mbegede Viola ku screen, ate nga nenanyonga Zaina nga naye akomyewo. Tutandika butandisi Lule Kyobe Manuel nga netugenda mulako mu firimu yaffe netandika. Tosubwa Kasire John Bosco tugenda kuba tumulaba nate bulambalamba mu sinema. Tukyali ku nyanjula yegenda maaso. Ibra Anderson nga ne ku screen kwali. Tukyali ku nyanjula, tukwanjulira bulambalamba. Tumwebaze Prose anti tutandika butandisi era nga tugenda maaso mpola mpola. Waswa Jimmy nga netujjamulako mu sinema eno etandika egenda maaso. Nisha Busuulwa tukyali ku nyanjula yaayo. Twagala tulaba omusambo akakuuma kyalo Nsamba Robert nnono tumulebe mu firimu nyingi nnyo ez'enjawulo, ate nno naye ng'akomyewo mu eno gye tutandika egenda maaso. So nga saagala bakunyumirize bunyumiriza. Obubbi ndwadde etalina mpeke, ate mwana wattu omuntu kyakola aba akimanyi kibi. Kyova olaba bw'aba anaasitula babawo okulabiriza buli kasonda okulaba oba siwali n'omu alaba. Teri teriiyo. Waliwo akaduuka ke baali baswamye wano. Akaduuka kano bakamanyi kalimu bya bukadde, naye nnyiniko akakuumisa ekkufulu ya 1500. Kyova olaba mu bintu by'ensi okutegeera Katonda bw'aba akuwadde ekyo nakyo kimwebaza. Okubeera mu dduuka ng'olinamu bya bukadde naye ng'ate kufulu ekuuma edduuka ya 1500, gundi gwe oba onoonya kukeberwa mutwe. Kati yanguwa yanguwa ku makya ku maliiri nyina oba mumanyi akeerawo bukeezi. Kati bo bajja mu bunyonyi maaso baaganaabira ku ssuulwe kenga wano nkuweereze obe ng'okola ki ng'otwala. Tukyatandika butandisi egenda maaso, ate nga tukutegeeza ndi ku sisitimu yaffe eriwo ey'okulabika ni weetuusaako ebina Uganda. Eri aba library mwenna osobola okubira ku MK0701 101055 noba nga osobola okulabika ni ofuna ebina Uganda bino mu soft copy. Ebina Uganda osobola okulabika ni obyetuusaako bulungi nnyo mu soft copy. Kati bagenda maaso ono ng'ajjayo ekisawo, ng'ajjayo ekisawo weereza sabbuuni. Bw'olaba bamutoolayo oyinza okugamba nabo gye bagenda bagenda tandika bizinesi, ne basooka beetikka emiti gya sabbuuni gyonna. Laba omubbi ne swiiti w'abaana bamubbye. Kwata biscuit, buli ekyanguwa okutunda era ne wekiba kiganyi basobola okyetundira. Kwata minzaani, tugenda pima ki? Gwe twala giwe kasagga, tujja pima emmwanyi za bweka. Maama, maama, nnyabo, tufudde. Bamusanga atoolayo eyali munda, yakozesa obwangu. Ee, banna, ki ekigenda maaso? Abantu bano si babadde babbi. Kati kumbe nono naye abadde kasitoma, abadde azze eggula, naye asanze ababbi batuulayo. Ogenda okubikkula wano, abantu nga bakambwe. Edduuka baalimenye, edduuka baalimenye. Owai, kati bagenda okuyita maama Yasiini. Maama Yasiini mwali, maama Yasiini taliimu. Naye ekisinza otumalako ate ekibyewungula kwe kulabika nga swiiti waliwo ababadde babitwala, babadde babitwala. Kambyongereyo, ono bamugamba ebintu babadde babitwala, naye n'asalawo abyongereyo. Munnange, we tuveeyo ne tujja tukwate kubo ne tujja tudda erudda maka ga ssenga. Bannaffe abaana ab'obuwala n'abalenzi gye baalaga okukyala. Kati jjukira waliwo omulenzi yabakuba ku kyalo kuno. Mulenzi wuuyo, mwana muwala bwe yamulaba yasanyuka nnyo, era kwe kujja abe ng'amwaniriza. Musajja mukulu yeesitudde, ajja abe ng'alaba ku mulenzi ono. Munnange, amasavu gali wano togalabanga. Banaye, nga nsanyusa okukulaba. Tyamu, naye mbadde mpitaayita. Waŋŋambye wenyi. Ne ŋŋamba nti munnange, omuntu ono eyaŋŋamba nti lwaki sijja ne mmulabako, nange ne ŋŋamba kinzije nkulabeko kwanza. Naye banaye, nga nkusokyuka tulabe sebo wabikola ebinyumisa kwebiri. Bannange, naye nga neesiimye okukulabako. Kati kumbe waliwo ate ali ku ssimu omulala, noono naye afuluma. Kati agenda ofuluma nga gwakubira wuuno atuuse. Things unbelievable. Musajja mukulu atuuka, bakamukyaza mu maka ge gamu, naye ekyalo kino kiriko kye bayita amaanyi g'omusambwa. Omanye okulaba omuvubuka eyeegombesa buli muwala yenna, kati akyadde mu maka ge gamu naye mu mirundi ebiri, kyokka nga n'abalala abali wali tebalaba, oba omuwala tasobola kumanya nti gwe omusajja gwali naye ate waliwo amwaniriza omulala. Eno bali mu kaweefube, kumbe ne muganda we naye wuuno ayaniriza. Njagala olabe bannaye ng'amugamba nga nsanyusa okuba ninkusanga. Musajja mukulu yeesitudde, naye nagamba ebyalo ebimu tebigenda era sibigooka, obigendako mpola. Nyinza okyama amaka g'abenti. Njagala olabe ebyalo ebimu obigendako mpola. Waliwo obusuwa, waliwo obuguti. N'amugamba nti nze nalabye okusinziira nga wewali oŋŋambye, ne mmanya nti wano wenkyamye si wakyamu, kubanga yabadde asobola okukyama mu maka agatali matuufu nojja okolera awo ensobi. Kale nno mwana muwala agamba afunye omukisa okuddamu omulaba, anti yali yagala dde omuwa okumulaga ku simanyi ku buli bu 20 sparks. Abasinga balina zi 1 pack, ono alina zi 20 spark, zi 20 pack biri. Yagusuredi nga baaba yaguyuza. I'm also fine. Namugamba nti ndi bulungi, naddala nga nkulabyeko. Bananga, I can feel so fine as long as he's so close to me. Mwana muwala baaba namugamba naye waka wamwe nga walungi, naye olabye ekiri wano, abawala tebayinza kikkiriza nti baagala omusajja y'omu. Ate ladies and gentlemen, omusajja ono twasooka omulaba ku luzzi luli olw'omusambwa. Ono agenda mu maaso, kati akuba obusimu, akubira munne mbunno ajja amulage olulenzi. Olulenzi luno olulaba kubeera awo nga lulenzi, naye waliwo ekirala ekigenda mu maaso abaana ab'obuwala kye batannamanya. Omanye okubanga bonna bonna bali ku shed, naye nga siwali n'omu amanyi munne waali. Awo nno wootiira amaanyi g'omusambwa. Akyadde mu mu luggya lwe lumu, bali ku veranda y'emu, ono ali mu kasonda kali. Omusambwa gweyawuzaamu ebitundu bibiri, ate gujjidde mu kika ky'omulenzi eyabakuba. Kyova olaba omusambwa we guba gunaakuba, gwambalira ddala ekyo ekintu ky'osinga okwagala ne kifuuka obunafu bwo. Kati ne bakuba bulungi nga togalamidde. Nze nekikulabako bannange. N'amugamba simanyi nakumanya, singa muganda nga abaddewo n'akulaba. N'amanya bulijjo omulenzi gwe muwaanira. Tugenda maaso. Be serious now. Kati ng'asooka amugamba naye lwaki tolabye ku ssenga? Abaana abawala omanyi batijja nnyo. Aba yakafuna omulenzi ayagala amulagirewo abeewaabwe, so nga ajjukira nazzi kuno engeri omwana gye yayanjulanga omulenzi ewaabwe yabanga ya kitiibwa, era abantu mwajjanga mu bulambulukufu, naye ne yamankyolo mutakajjayo n'obubodde buli bweru bwaye tugende ewa ssenga. Kati kumbe omuwala ali mu bya showbiz. Ebintu bino eby'obufumbo tebirina kuba bya showbiz, abasinga kye batamanyi. Bano bali mu kasonda k'eno nga badda mu mboozi. Omusajja y'omu, ladies and gentlemen, efirimu egenda mu maaso. Okimanyi Nabyoto nakugamba tewali akwenkana. Ekikulu erinnya lyange olyogera bubi. Oyagala ndyogere nti tugenda mu maaso. Nabyoto Nabyoto okola ki? Nabyoto bannange. Ogwo nno gwantama baaguŋŋamba musimanyi nino. Nabyoto. Nabyoto oyo gw'oli naye yaani? Kati gwe ate olengera ng'ani? Yenze kagiwamba. Kagikola ki? Nabyoto. Kumbe Nabyoto babadde bagenze maaso n'okuba nga bamufunidde omusajja muganga. Muganga yali avuga booda. Kati muganga yasanga Nabyoto nga bamusazeeko. Nga mugamba olina amagezi. Muganga oyagala kwagala muwala ono omuto olaba mwenkana. Njogera nani? Muganga. N'amugamba okimanyi namaze dda n'okugula ebintu ebigende waabwe okwanjula. Gwe ono tomanyina kuzannya na kuzannya oti. Muganga, muganga, muganga ayodde omanyi? Bw'oba okimanyi nti you play hard to get, toyinza kulaba nga bakutwalako omuwala. Sajja mukulu amupakinze mu bitooke n'otamuyoola. Muganga kyani? Kya muganga. Kati muganga kadde mu kulwana. Booda bajja gitwala. Buvubuka bw'ennaku zino ate engeri gye bukozesa ebiragalalagala kayinza okwetikka. Katuulira ndulu za muganga. Muganga ali mukaaba. Muganga ali mukaaba. Muganga. Muganga ali miranga. Muganga waawe. Bajja kumpa ebyange. Nabyoto mujja kumpa ebyange. Nabyoto bakumpadde. Muganga yakwata bulooka ne badduka. N'agisa ku piki. Kyava agiweta. Leero tagenda ku stage. Tajja kukola. Ayagala asooka alabe. Nabyoto lwakyafuuse Nabyoto. Nabyoto nakugamba nkwagala odde otya n'omuvubuka ono omwetadde. Kati oluvannyuma kiri mu yiino. Okudda ewaka ebintu byatabuka. Nabyoto. Nabyoto. Saagala butampulira. Ono omukazi bannange oba bamuliisa nnumba. Abaana abasinga bayonka mabeere naye ono balabika baamuyonsa kirala. Wano y'alina amateeka. N'agamba bwe mba nkuba kitaawo toyogera. Akubye omusajja eccupa ku mutwe. Oli ku kyalo kuno ozunga buzunzi kutuswaza buswaza. Bwe mba nasalawo ekirina okukolebwa kyekyo ekirina okukolebwa. Nsituke mangu. Saagala kutumanyira bumanyizi. Olwo nkukubye nnyo. Genda ne ku luzzi mangu. Nkugamba kukola birala oli mu bavubuka weetimbye mu bitooke eri. Muganga gye yabasanze. Kati Nabyoto baamugamba akkirire ku luzzi ayanguwe. Kaakati nno n'akyafuddemu seke bamukubye eccupa ku mutwe. Ofudde. Tugambe mbu ofudde nnyo. Ako kakodyo kaziyiza mbooko ndala oba mutaka agudde eri. Yamuyita nga tanyiga. Kaakati Nabyoto munange nga bamugamba akkirire ku luzzi. Kyokka obudde bwali buzibye. Ekyalo kino kirina emizizo zaakyo. Era zino enzizi ez'ensulo waliwo obudde kw'olina okukoma okukimyako amazzi. Mukazi wattu yakkirira n'okutyayo atyayo. Oluzzi luno bagamba mbu ssaawa emu wabaawo eŋŋoma ezivuga. Oluzzi luno wabaawo eŋŋoma ezivuga. Kati munnange Nabyoto aba ali mu kukima amazzi ogenda okwetegereza. Bagamba temujjaayo kiro, kumbe omusambwa guli gumukuuma kyalo kamira nnyondo. Jjukira yali muntu, naye ebikolimo ebyagwa ku kyalo kino oluvannyuma lw'okusobya emisambo emikambwe egyakwo mwana muwala ne bamumira mu bw'omusambwa. Tofaayo. N'agamba nze nze mukuumi wo. N'agamba ononye mazzi, saagala otye, kyesaagala lyefujjo. Wali ogenzeeko ku luzzi nojja osanga omusambwa nga n'omusambwa nagwo guli awo, n'ogenda ku luzzi nojja osanga omusambwa nga n'omusambwa nagwo guugwo omusambwa. Kale nno mukazi wattu yasooka neyeekanga omusambwa kye gwakola kwe kulayika ne gudda ebbali, naye nga naye kennyini asena amazzi, asena alabiriza, awulira obulamu waali talina. Okutya kwamulumbye dda. Efirimu egenda maaso era twagala tube nga tumanya luddawa gye biggwera. Munnange bwe yamala okulabika ni omusambwa sambwa n'alyoka gujja nagwo guzze kusena ku luzzi lwagwo. Bantu tebakyaguwa kitiibwa, omusambwa guno tebaguwa kitiibwa. Gulina ensumbiri, ensumbi eba ya mudomo gumu, naye eno ensumbiri eba ya midomo egiwera. Kati omusambwa nagwo gubadde gunonye ku mazzi, n'emisambwa ssebo gikwatibwa ennyonta, era omusambwa ne gukwata ekkubo gulengera omuwala ono. Budde buwungedde, agusanze. Bagamba ate bw'osanga omusambwa toyogera, bw'osanga omusambwa toyogera. Efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso. Omuwala nga yeeyongerayo, omusambwa entambula yago agenda yeeraliikirira, tamanyi oba gunaamu yoola guyinza okugwa mu kawago. Anoonya waddukira n'enduulu oyinza okwagala ogikuba, naye gwamugambe tokikola kubanga nze sirina buzibu, era nze nkuuma ekyalo, nkuuma abakirimu, ababirimu n'ebirimu. Kati tambula ogende. Mwana muwala yagenda alabiriza era neyeeyongerayo n'amazzi amusambwa ne gutema ne gutema. Kati awo n'atandika emisinde, gudduse. Obudde buno obwakawungeezi abantu balina engeri gye balumba ebirabo. Nenkuwerako nenkumye. Mwana, anti wulira ettamiiro. Yagamba wange yakwa 2000 kuwe. Mwana. Ezowo. Ono yakoye mukazi, waliwo omutamiivu akoye omukyala ali eno. Suula. Nze mpulira yantamye, era omukyala mutunda nusu ebi, mumpeemu 500, abaana babwereere. Genda. Naye gwe naawe twala eri omwakazi, tomuyisa mbwesa maaso otyo. Kale afazaali omukazi mutunda ebbiri, naye omukazi omutunda ekiddo, olimu amagezi. Omwana w'abandi muyisa mbuyisa maaso, nkuyisemu empyodde mu layini. Wamasoko leeta walagi masinike. Lwaki bamuyita masinike? Teri amuyiwa mu bibuno walagi. Kati ogenda okudda eno, ogenda okudda eno, embeera etabuse. Waliwo ajja emisinde, waliwo ajja emisinde, oba alabye eki? Waliwo ekimukanze. Ekyalo kiriko ebyeneena kino, ekyalo kiriko. Owaye obadde ki? Obadde ki gwe? Ogenda wowe wowe, yaye maama, okaabira ki? Waliyo waliyo embuguukulu, embuguukulu endeese misinde. Embuguukulu eriwa? Naawe twagamba kyusa mu kika ky'omwenge. Embuguukulu emugobye, embuguukulu emugobye emisinde, era ano etwogerera ali mu kutya. Embuguukulu, embuguukulu eriwa? Kwa nini ye bamepita mbuguukululu? Efirimu egenda maaso, weetegereze, weetegereze. Efirimu egenda maaso. Nze nkawa. Bwa embuguukulu tesobola kundi azze adduka misinde mu embuguukulu emuli bubi. Kati ate bw'atuuka n'atandika okwekaza mbu embuguukulu tesobola kumulya, mbu simanyi ate ye akaawa, era agenda maaso no embuguukulu olowooza egobyemu. Kumbe embuguukulu yiino omusamba gugwa gutambula, tebagala bonoona ku kyalo, kasita obanga oyonoona ku kyalo. Omusamba guli mu mbuguukulu, embuguukulu, omusamba guli mu mbuguukulu, tufudde. Galawo teringezaayo embuguukulu ekaada, galawo. Omanyi walagi yabaggwa ku mutwe. Ekyalo kino tekyagalwamu kamanyiiro. Waliwo ebyalo ebitazannya nga bagamba nti oba ovuga booda saaba bwezi tosala mu kinaanansi. Kati waliwo ayina ettaala epya, ogenda okwetegereza yamulisa musambwa, amulisiza omusambwa, olengero wa booda n'akuma muyili, amulisiza omusambwa mu kiwato ne mu mabeere, mu kifuba wonna. Ebyo ng'emisambwa tebijagala. Waliwo abagiisa embuguukulu. Efirimu egenda maaso okuyita omusambwa embuguukulu. Waliwo eyagumulisiza nga gusala mu kkubo. Ebiseera ebisinga bagamba nti omusambwa we gusala giba miggo. Efirimu egenda maaso. Kaakano tuba tuli awo nga abavubuka bakomyewo, batambudde obudde obw'ekiro, bakomawo basaba mmere, banywedde walagi mungi nnyo, mbw enjala ebale bubi. Katuba tuli awo, ogenda okwetegereza ng'omulenzi wuunazze. Oh, olulenzi lwange! Kati n'olwo naye ate alaba lulenzi lwe. Leero omusambwa ne gubeeraga bane mukwano. Owaayo olebera ki? Sagala kumanyira. Sagala kumanyira nange. Nja Bawange gwe. Ekyaddako kyani? Kyani ekyaddako? Kati balwana, kumba omusambwa gwazze dda mu nnomo yaagwo. Omusambwa guno gu kamira nnyondo bulijjo gwe gwefudde omulenzi omubalagavu oli abalwanye. Kati era buli omu gwawulira ni gwayagala. Essaawa eno firimu egenda maaso, njagala olabe. Tunulira kankutuge, tesigaba na musajja. Musajja si mmere oba kikajjumbu ntemeraako, apaana. Musajja tebamugabana. Bano bagenda okujja obbataasa abaana bettamu ettira ki solid ereese obuzibu. Ono ali bawange. Omusajja ono ebakuba mpi. Senga ogenda okuvaayo, senga kyekibalwanya. Musajja yabalwanya. Ogenda okweregereza. Musajja si bawange nasooka. Anti bebaba balu Wamma balwanira basajja. Eke. Abaleke beekube, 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 anasinga amaanyi yawangula. Ono yayanji. Wamma ono yayingiridde omusajja wange, beeyodde obwedda baseka. Omusajja abalwanya. Abantu bano tebakimanyi nti ekibatabula musambwa guno, tebakimanyi nti ekibatabula musambwa. Muno senga. Olimu amagezi, olimu amagezi. Bempi muterere, bempi mu maaso n'alaba obujonjo. Mulwanalwana wano mbu musajja, musajja. Mwagala kutusirwalirako we mutwe, mutandise okwesiruwaza. Efirimu egenda maaso, twagala kumanya ludda gye biggwera ne sinema yaffe eno. Kaakati omusambwa gwakuno tegwagala batamiivu. Kale abanywako tewali buzibu, naye okunywa ne weeyambula, omusambwa gwakuno nga gunyiiga nnyo. Omusambwa gwakuno nga mukambwe. Mukuba nekkerere, mutamidde, mukuba nekkerere ku musambwa gwakuno ogutagala omuntu okunywa n'otamiira ate n'otandika otuuyana waragi. Kaakati ogenda okudde owayo omusajja okubanga waaki? Ne lwaki okuba omusajja omwana w'abandi omukuba bulijjo n'omuwowooza nga akagabi mu ttale? Gwe namukadde, nja kukuba, nja kukuba zonna embooko z'osanze nkuba ono, ŋŋenda zikuba ggwe. Katofunangako. Namugamba oba tofunangako bakuba, nenze ku myaka egyange bakyankuba. Nze nzize kugamba nti omusajja tebamukuba, omusajja ne takola nsobi. Omukazi omukulu olina. Owulidde omusajja omuddako otya omukuba? Ngira. Yamugoba bugobi. Bamugambyeko ekyobutakuba musajja n'atabukira ddala. Kwekuba gwe. N'agamba, "Ssebo, wano nze nawasa, gano maka gange." Ee. Ebyo bamanyira ate bannange abakazi b'ennaku zino batabuse nnyo. Nze si Kyokka weewunya omukazi ye bwe baba muwosa ne bamukuba, agenda n'ayomba ekyalo kyonna ne kimanya n'okunoba n'asiba nti baamukubye, naye ye akubye akaana k'abandi. Kyokka akasajja akawasa kalina ennyama. Bannange bansonyiwemu, yange ogenda olime, naye nga sirina maanyi, buli wamu okubyewo ennyingo zinnuma, amagulu ganfaamye, yangwa mangu mukwano bandeke. Naye kati omuntu yanga si ya bulolo nkutuma oli wano osiriwala. Bannange manyira manyira. Kati omuntu oyo bw'omala omukuba olwo bamusinda mutya? Atera ava akawungeezi, amukubye, amunnyise, amubbise, amufukamizza, amusookinze, amunnyise, amukunyizza, yenna amulubazza. Kuleme. Ojja kukimanya. Ate gwe kasajja gwe otegendeza n'atera okwongera kumugenda fumba babiri. Ono omukazi mukambwe. Kuno. Yamugamba mujja fumba babiri. Muto kabe mwana ayavula, nze tajja kuneesimba. Oho. Ndiwalirako. Taagala kumanyirwa, ono omukyala tamanyirwa. Ngi. Kaatulabe gye biggwera. Efirimu yaffe egenda maaso, nagambye nate nga bulijjo evudde mu banofa ba Damoda Uganda. Sawa za su Tugenda kuba tukutuusako sinema. Ere mwe mujja. Nage gwe wenna ayagala okulabika obeera agent okuva yonna yonna gy'ova ku byebina Uganda bino, okubira MK ku 0701 101055. Kaakati tuba tuli awo, ogenda okwetegereza kamera nnyondo nazzi kuno ng'abasajja babawa ekitiibwa, bababuuza nga bafukamidde, babateera amazzi ag'okunaaba enkoto. Naye olwaleero abakazi bafuuka basajja. Omusambwa gwamukyaliramuko ne gumutunuulira era ne kwata ekkubo ne gweyongerayo. Tegwagala bampisa mbi. Kama wewe unaleta mpisa zako nvundu hapo, batakuba wewe, otalia wewe, amatama gakuchamusi. Igenda maaso, evudde mbajjo Expendable Film Productions. Katugenda okudda eno. Gamba obugi tebuno. Bannaffe bagenda maaso, bali ku kyakulya. Tabani okali. Abaabadde balwanira omulenzi, ndowooza ekyo kyo kyawedde. Kano kawulira kakkuse, oli yawulira nga akkuse. Mukole byammwe, mutera mu mboozi byammwe. Aye wabikoze byagamba. Eh, Ogamba owo mungi. Kiro zitwaleka 8 obugi butali musu. Bagenda maaso, buli omu yeebuuza ebyali byaleetebwa ng'ebiyamba biriwa. Baleeta sukaali mungi, babiridde. Omanyi kiba kirungi nnyo n'ogenda okukyala, ate gy'ogenza okukyala byotutte ng'ogenza okukyala ate n'otakwatako ebintu ebyo bibeera byabali b'okyalidde. So si gwe okwewereza, okyali mwana muto. Naffe tuli ba baby, naffe tuli ba baby. Munnange, bagenda mu maaso banyumirwa. Ono aba alya, ono aba alya, ogenda okwetegereza abadde alya najja ava bannange ogwo si mukyogwo, mukyogwo ogulinga omwoya. Abadde alya mugaati najja ava, yalowooza bazannya kyayita kubanga walagi, kumbe mutaka abadde anywa. Naawe firimu egenda maaso, firimu egenda maaso. Omutaka abadde ki? Kati ono yabuuza omusajja abadde ki? Njagala olabe etabu yiino. Banange, jantaase muno, yo abadde ki? Atwala eri gasiya wammwe, nze nakoweyo gasiya, temundeetera gasiya wammwe. Oli yakoowa ebimutawaanya, taagalira ddala muno. Naawe omulengera abadde alya mugaati, waya zigenze oba baakoze ki? Omusambwa gwayingidde wano gutandise okuba emisambwa egimu tegirina kusaasira okugjako kibooko, gitandise okuba. Kino anywa kiri, anywa kiri gw'omwoyo. N'agamba nti emmere eweesukka, emmere efuuka bomu. Eh, eh. Emmere ndowooza etabuse, bw'oli ebiyitiridde munnange. Naye sooka olindeko, omwana ye abadde alya biki? Guno omwoya, omwoya yoya. Omwana akuzza obwenkulumu, banange yazizza obwenkulumu bwa mwoya. Bannange yazizza obwenkulumu, yazizza obwenkulumu bwamu. Firimu egenda maaso, firimu egenda maaso. Ogenda okudda ebweru, omwana olwafuluma wuuno yayingiddemu emandu emuluma, bagiyita kyenyumanyuma. Tunuulira nga tatandika kuwalampa jambula mu ngeri ya kyenyumanyuma, yawalampa jambula mu ngeri ya kyenyumanyuma. Bano bajja wuli ayambuka mandu emuli bubi, emandu azikozesa. Waliwo ekuwalampa n'otambuza olubuto oba obiyita byakuzannya. Bannange mumugjeeyo, batandikirawo kaaba, batandikiddewo kaaba. Wowe efirimu egenda maaso. Tunulira munange, bannaffe basobeddwa. Kano kakaaba baaba baaba. Munange kkirira, yayambuse dda jambula, yayambuse dda jambula, ayambuse jambula. Bagakaaba. Kale ono kyeyakola ng'akuba essimu, munnange tuyambe, tuyambe munnange, tuyambe munnange, jangu otuyambe mukama waffe. Oba bakubidde ani ajja ayambe? Waliwo gwe bakubidde ajja ayambe. Embeera etabuse, embeera efuuse ya kinyumanyuma mpaka mu jambula. Baaba jangu baaba. Bano bakaaba. Musajja mukulu woli waggulu ku miti. Kale nno oluvannyuma ogenda okwetegereza gwe bayise, bayita musajja mukulu nfunza byalo wuuna ze mufuukuuza ttale Kasire John Bosco ligino nemuzi. Omwana wuli yewanise, alabika aliko emandwa nalwewuba lwewanika. Wuli mubiri ali mujambula waggulu, anoga akola ki? Yetimbye, yetimbye mujambula. Ate omusajja abadde ki? Omusajja abadde ki? Kwe tujja mujjayo. Ezo emandwa zinalwewuba tuzimanyi, ezo emandwa zinalwewuba, ezo emandwa zinalwewuba mbu bazimanyi. Firimu egenda maaso, tunulira firimu egenda maaso, tunulira. Nalwewuba, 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 nalwewuba eri mu kwewuba waggulu. Nalwewuba ali mu kwewuba waggulu nga tebamuweereza endege. Nalwewuba tebamuweereza endege. Olera nalwewuba bamuweereza endege. Ogenda ogenda okwetegereza olwamukuba endege n'abanga addamu amagezi nga tatandika kaaba. Yatuusa atya waggulu? Bano si kwe kujja nga bapapa balabe omwana wattu kiki ate azzeemu akategeera. Baagala balabe oba omwana attu azzeemu akategeera. Ogenda okwetegereza mmwe mwamuwanise. Ono amugamba abuuka aveeyo ba mwe mwamu. Kati eyamugyemu eddogo owe bamuloga empanama kiro 3, bamuzibisa empanama kiro, alimu kiro z'empanama awo. Gwe wamutaddeyo, wulira obwaguuga. Owayi musajja mukulu yagenda awaga, yagenda awaga ozanya n'okuzanya, yadduka buddusi. Sambwa gwamutabukira, mwe mwamutaddeyo eri bakuba bantu butaddamu kwemoola. Waliwo ate era ayeemoola. Ebyalo ebimu wobugendako ng'oli munnakibuga toyogera, totandika bigambo, kuba balina omuwala gwe baalaba batandika omugamba. Kaakati tamanyi nti omuwala gwali naye gwe musambwa guli. Wuliriza. Alina ensonga gyagala omugamba. Kituufu. N'agamba nti ekyabaleeta mwajja kulaba ssenga si bwe gwali nti ye. Naye gwani? Naye gwe bakuyitaani? Erinnya lyange yenze Kamira Nnyondo. Kyokka mwana ono oyagala ebyokusaaga, okimanyiiko nti talaba nakulaba ni omuwala ono ayambadde embugo. Nsozi. N'amugamba oba gwe Kamira Nnyondo, kale kati yenze Kamira Nsaka. Nze Kamira Nsozi kale. Munnange nze Kamira Nnyondo era emyaka gyange ni myaka 101. Mwana ono ayagala ebyokusaaga, engeri gyoyagala ebyokusaaga kati naye katugendere mu kusaaga. Era nze Kamira Nsozi nina emyaka 250. Kyokka alowooza nsaaga. Ye alengera kimyula omusambwa gukuba n'otuula n'embuzi kimeeme nga gw'olaba esibye akaviiri era etaddeko wiigi, n'agenda maaso n'ekikolwa kye ekyokusaaga. N'agenda maaso n'ekikolwa ekyokusaaga. Njagala olabe. Bambi nja kuwerekerako olulala obudde buli buge. Kati yamugamba mbadde naye njagala olabeko gye mbeera. Lwaki toyagala kulaba gye mbeera? Ne lwaki buli kaseera toyagala kulaba gye mbeera? Onejjajjako munnange lwaki? Efirimu egenda maaso. Kumbe amaaso g'omusamba ne gumulaga amaaso amatuufu, gwamulaga amaaso. Omukazi talinga eriiso teriringa bbwa, liringa ekiwabyo. Katugenda okudda eno waliwo gyayomba. Bantu bano nabo banne bantamiiza obukyafu bannaye, tebalina lunaku lwe babeerako bayonjo, buli lunaku babeera bakyafu. Saagala saagala banne musooke mujje. Nammwe muli bantu kikula ki? Agenda otuuka wano. Ebintu byonna babadde basudde awo. Abaana n'otabagamba kulongoosa olwewako. Baaba abaana wedda mbagamba beere tebaagala kulukula. Yabagambye mbu bakole tebaagala kukola, baagala kumuvumya. Ekigendererwa ky'abaana bano mbu baagala kumuvumya. Firimu egenda maaso, njagala olabe. Abaana mbu balina emputu babagamba kino babagamba kiri tebawulira. Njagala weetegereze. N'agamba naye abaana bano oba lwaki tebabuulira nti nange ndi maama waabwe, anti kwe kujja mu maka omuli abaana be bazaalamu. Kati ye gwe obadde ovaawo omukazi n'amutabukira. Ssebo weefuula mbu obeera mu nkiiko za kyalo kumbe ogenze mu kutawuka. Katuula kale nkulamuse. Mukazi atandikidde mu ggiya. Abadde amumaze mbu abadde mu nkiiko za kyalo kye kimutaasizza. Mulimu abakazi abakambwe nga ye kasita amanya nti ozannyira ku bbawo abajja kugenda mu ringi, abajja kufumita eŋŋumi oba ojja ziwulira. Efirimu egenda maaso, kaatulabe naluddawo gye biggweera. Ono yagamba abakazi si bangu munnange. Oluvannyuma tugenda okudda eno, musajja mukulu baamutisse kiro z'empanama 2 awo mu magulu, yenna atambula awaze wakati awo agaziwa dda muli ate empanama olumu oba etujja oba nga kibondo, olumu emanyi okutujja. Firimu egenda maaso. Katonda wange, Katonda wange maama, Katonda wange. Efirimu egenda maaso, njagala olabe. Gwe mbadde ku kyalo kino okumala ebbanga ddene, mulekere awo okwonoona ekyalo kyange. Ekyalo kino ebbanga lye tukimazeeko kukuvaako nga nze nkikuuma, saagala kwonoona mpisa zaakwo. Kati naawe nkutaddeko ekibonerezo owulire obukubonaabona okwo. Gwaki oguntuusa oku Naye nga nakoze eki ekintuusa ku kino? Nze omuntu atasaasiddwamu bansaasiremu bannange. Nyina okugira mpaka paka paka paka. Awulira muli owulira empanama bwekubagana. Beera naye ebbanga lyo. N'agamba nkuwadde Ayo. emyaka 40 ng'ozitoowererwa. Yamuwa obuzito, amutaddeko ekikolimo kya myaka 40. Asooka awulire obubalagavu bw'okuzitoowererwa wakati awo, wakati mu kuzitowa wulira okutumbuka. Egenda maaso, tozanya na kuzanya. Nagambye egenda mudamuda. Gwe wenna ayagala okulayika nti omanye ekikwatagana butya bw'oyinza okuleka nti ofuna ekina Uganda. Nsonyiwa. Owa library, naddala aba library okuva mu regions ez'enjawulo, tugenda zibawanga mu soft copy. Kati obenga ogenda maaso ekintu ekikwasaganya, essimu eri 0701 101055. Nate nga bulijjo munange, kaakati bwe tuva eyo, bino emisambwa bye bitayagala. Misambwa tegyagala babbi, emisambwa tegyagala babbi. Kati ate waliwo abali mu kunyaga. Omanyi buli muntu kyagala kyatuukirako ow'ekizibu ky'enjala, era wuno abuuse naki, abuuse na mmere. Kati waliwo atwala omufaliso. Omanyako oyo osula ku teeto owa TV ate talina kyalaba, owa bucket talina mwasenera malwa, naye buli yajjayo kye yajjayo. Okato! Manyenya! Kato buliwa! Manyenya! Efirimu egenda maaso. Gwe kituli! Kato mwongona mmwe! Ebintu byonoonese. Gwe kawato! Awato! Kituli! Ebintu byonoonese, buli omu agenda okula taseguka. Kino kijja. Kato! Njagala weetegereze. Njagala olabe ludda wa gye biggwera. Tuwedde. Wowe wowe, yaye yaye yaye, mama mama mama. Efirimu egenda maaso, weetegereze, tunuulira. Obubbi kibi, obubbi si kirungi okutwaliza awamu, obubbi si bulungi n'akamu wadde. Kale bannaffe, embeera be bagyereetera era n'eryoka ebatabulira ddala. Omusambwa ne gujja, omusambwa kibooko ne gubayingiramu. Musisi Shafik. Wow. Teeka nsi byobbye gwa kino. Eh? Buli omu amagezi ne gadda, buli omu amagezi gajja kudda. Tugenda maaso. Yabakoonako ne batandika omugoberera, babaluukingidde ddala. Omusambwa ne gulyoka gubatwala. Kyova olaba abantu bedda baalinga tebabba, nga batya, baalinga batya ebintu ebimu okuba bibatuukako bwe batyo. Munnange, tugenda okuva eyo, ogenda okudda eno. Yakwanya omusambwa. Okwana otya omusambwa? Oyagala kukola ki? Katonda watu, kikyolekana kyobadde ki? Yakwanya omusambwa, ogenda okwetegereza. Ladies and gentlemen, ogenda okwetegereza, waliwo enkoko, ekanzu n'ebbaluwa. Bigamba bitya? Kale enkoko yeerabiddwa, naye ekanzu, kale ekyambalo ekyo saako n'ebbaluwa. Ebbaluwa eyo ani ayinza okunyonyola ebbaluwa kyegamba? Ani ayinza okunnyonnyola ebbaluwa kyeri kugamba? Munnange nga senga tajja kukwata bbaluwa, senga nga ajja akwata ebbaluwa. Bw'amala okukwata ebbaluwa, senga akutta ebbaluwa nokankana akankana ayuuga. Mukazi wattu atiribira byamuweddeko dda. Wetwogerera ali mu kutya naku naku. Firimu egenda maaso, ogenda okwetegereza. Kamira Nsozi. Munnange. Omutaano. Michael, nze Kamira Nsozi, munnange. Ekirabo. Ekirabo kyempadde ewa senga, singa obadde muwala, singa munnange okukyala. Kati tusasudde omusiya nkoko genda eri. Ndetera ekibi. Omusambwa guleese enkoko mpanga, anti gwagala musajja mukulu. Yakuba enkoko tteke. Wulira ekigudde ku kyalo. Omanyi woba tonnaggwamu lugezigezi lukwanakwana, okyagwa mu bizibu bingi. Omusambwa guleese enkoko ne kanzu y'omuko. Senga atyo bikwatako. Ebbaluwa erambika bulungi nnyo. Ssebo, tuleese senga munnange, omusajja tumwagala. Oli enkoko n'agirya tteke. Tugenda okudda ewa chairman, miranga myereere. Kati ssebo ono naye bulijjo akaabya bannaakayirigi, naye leero naye bamukutta awatuufu. Leero bamukutta awava ensekwa. Kiki ate? Mani, ng'omwana afuuse embuzi. Omwana kiki ate? Sooka onnyonnyole. Omukazi eyakolimidde omwana wange Jeyama. Kati mbu bamukolimiddeko omukyalo ono abadde asusizza okkuba bbaawe. Anumbye. Kati kumba omusambwa gwazze ne gumukyalira. Kati omwana abadde alina akaana akato, akaana ne kajja kafuuka otubuzi tuli ku mabeere, otubuzi otwo. Kati abadde ayonsa pipolo. Gwevaayo naawe. Muka chairman tayagala nnyo bakyala bajja nga beekaabyakaabya, kuba baba bamanyi babbi b'abakisajja. Malaya so ongamba. Era omukazi naye Ondeka. Ono mukazi wattu ekimuleese bizibu bye. Muka chairman yamugamba, wano seba abakazi tebawaabawo misango, basajja be bawaabawo. Olengede bwamunyiza ebbode muka chairman nno, naye ssebo tagooka. Ono yakaaba, atandise ate kaaba nga mme, atandise okaaba nga akame. Zanya n'okuzanya ebintu ssebo, buli wobireetamu omuzannyo byebyo. Efirimu egenda maaso, byebyo. Tunulira, katulabe ludda wa gye biggwera leero. Wulira emiranga. Bulijjo akuba banne omukyalo ono, banne bulijjo akuba banne. Ate engeri gyali myaka gyenkaŋa, amaziga yakamiza. Sirika. Kachairman yamugamba, sirika, tugenda kikola. Naye nga chairman, omusango gw'omuntu ofuuka embuzi olinawo ogutandikira oguva kyengulu kyemmanga. Mwana wange Jeyama. Omwana wange takyategereka. Banange, maama, nze ndabye woowe. Efirimu egenda maaso. Chairman neyeggalira, twala eri emisango gy'embuzi zinalamulwa balogo. Chairman neyeggalira, chairman yeggalidde, tetusobola bisobola ebyo. Kaakati ogenda okudda ewa ssenga, tuwulira okuwoloma. Ani awolommoka? Waliwo okuwoloma n'okuwolommoka. Kati ani awolommoka? Ogenda okuwulira okukaaba. Senga yasobeddwa dda. Senga ogenda okwetegereza, senga ogenda okwetegereza, bamuzizza waggulu. Guli omusambwa tegwagala muzannyo, waliwo okuwoloma. Kati sambwa gweyongedde otabuka, sambwa gweyongedde otabuka. Era amaziga ne gaddamu okulabikako mu luggya wano. Aha, aha. Gwayagadde omusajja wano. Kyova olaba bannange ebintu by'okwanakwana bino mulina okwegendereza, kubanga ojja kwana omusambwa gukwagale bannange nga tolina woyinza kuddukira. Tuli ba ku kyalo kimu, nze kamugjeyo. Ono yagamba tetuyinza kulaba muntu wa ku kyalo ate ne tamuyamba, azze kuleeta buyambi. Yalowooza zino nsonga za kiza ddalu firimu. Kiki kiki kino? Gwe wamutaddeyo, gwe wamutaddeyo, gwe wamutaddeyo, gwe Kyalake nawe akalina face. Sooka olindeko. Abadde agala okuggyayo omuntu yeekasa ennume y'ekigwo. Obwo bukuumi. Bw'oba omanyi sigo wamutaddeyo totawaana. Bw'oba omanyi sigo wamutaddeyo totawaana. Bw'oba omanyi sigo wataddeyo omuntu don't bazza, teweetawaanya. Laba enjala, laba firimu, laba okuleega, wulira enkaka, yitawo yitawo. Efirimu egenda maaso. Ajijijijijijijiji. Ono bamututte, bamutwala kyenyumanyuma, bamutwala kivandulo, bamutwala kyenyumanyuma, kyenyuma muli, bamututte kyenyuma muli, wuuli bamutwala ekyenyuma muli. Firimu egenda maaso. Nagambye evamu Emis Productions natenga bulijjo. Embeera yongedde okutabuka, emisambwa gikayidde nno ddala, tejagala lugezigezi. Kati bayita chairman, takyalina bbaluwa gyawandiika oba endagaano ey'abatunda ettaka. Buli musango ogujja waliwo omuzimu, waliwo embuzi ebadde muntu. Kati chairman okutegeerako kumulaga leeti yakola bubi okwesimbawo ku kyalo kino okulondebwa nga ssentebe, bakira okumutikka era awulira ebyegabegaabe abanga azito. Firimu galawo. Ekyalo kiguddemu akasambattuko. Chairman munange, chairman wattu, bayita chairman. Chairman jangu otuyambe. Chairman nenammwe, omuntu tabeereko mu kwekweka kwekwa emirembe. Omuntu alina okuba nga agumira mu kwekweka. Chairman toweekweka, vaayo. Chairman toweekweka, vaayo. Nagwamu eddalu awo nawalampa omuti nga gwalampa kisiga nyuma. N'agamba nti muganda affe eddalu eri muwalampedde mwana wa mwanyerezi sikirabanga. Mbu eddalu limukutte n'awalampa omuti kyennyumanyuma. Kati ng'agwalampa ate ekyennyumanyuma, nammwe okumanya mulina obwenge bubakuba. Chairman ayogera ng'ensonga ayagala ogivaamu amangu, kuba naye tayagala girwamu nnyo. Ebigambo ebyo abanga awakana nti si bituufu, naye ng'akimanyi naye alina okudda mu kava. Chairman, njagala piki yange. Kati onaze ng'adduka olulabye entaamulo, entaamulo esaze omulundi gumu, laba piki gyeri. Kiki ekiwanise piki? Piki yiri mu muti waggulu, entaamulo ewanise piki. Ate guli omusambwa nakalega kuleega byalo kuwanika nkizi buli wolengera. Tosobola kukizanyirako ekyo, tosobola, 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 tosobola. Firimu egenda maaso, njagala olabe, njagala weetegereze. Nze njagala Ekizibu ekiri wano, oli piki bagiwanise, ono muganda watwaliddwa, omwana we oli afuuse embuzi. Chairman wagula amayembe. Kati ate omusiru ayagala kutabukira ssentebe. Waliwo ebigambo omuntu byayinza okwogera, naye nga omusiru agambye ssentebe ojja kunnyonnyola, totusiruwaza. Njagala olabe. Kaakati no ssentebe Baba bakyali wano. Entambulo yiiyo, entambulo yiiyo, entambulo, entambulo eriwa. Ssentebe musajja wattu anti yali ayakutta obuzito nga bw'omanyi ssentebe. Entambulo ejja musanga ssentebe. Ssentebe ajja gwa mu ntambulo. Tunulira maama kava firimu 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 gwe bannange ng'omuntu alabye kati ate entambula ebadde yakasala kati ate ono ono nabbukunku oyo nabbukunku nabbukunku yaba abanga omufu atambula mu mbugo emisana vampaya. Bannange ye nga tugudde ku kyokya, gojja kumpa piki togimmanja ogirabye bagiwanise. Si nze Nalwewuba mandwa, Nalwewuba yawanise piki ate nsindika mpola kuba twetaaga n'olukiiko kati abasenguka tugende nga tebunnaziba. Oyo nabbukunku tunaamusobola? Nabbukunku banaamusobola? Ekibuuzo kiri ndi banaasobola nabbukunku? Nabbukunku taasoboke. Nabbukunku ta Wakunyweredde era kati abo oli weetegereze. Sigobanga. Weetegereze. Bazze n'ebikunta bye munnaye bajje basonde bwabera. Nze tolina by'oŋŋamba. Bwe kyamaani va mukwekuba obwaba ne Batandise oku tugende mu lukiiko lwekya. Munnange nga babagamba bagenda kunoonya kyakkola kati balina kutuulira wamu okusinga okudda mu kuboggoleŋŋana. Ku kyalo. Chairman baagala muyoola. Chairman. Tomala gankusindika si chairman, nja kukuba enzuguyo. Kati ababbye erengera kye babakoze, buli omu kye yabbye ali wano ayiwa endusu. Wulira kibooko, wulira kibooko, kibooko yalaba bajja bamukuba, yalaba bamukuba bamutta kyokka. Hey. Ekyo kye bayita ekyalo ky'emisambwa, ekyo kye bayita ekyalo ky'emisambwa. Tebaagalawo muzannyo n'aka, tebaagalawo muzannyo n'akamu. Firimu egenda maaso. Kale no basentebe kyalo kigenda okuŋŋaana okujja. Ekyalo kigenda okuŋŋaana okujja. Kiki ate? Huh? Kiki? Okubaluka kw'eggulu sisi. Yeah? Emisambwa gyakunonga mikambwe maama. Era nga nzaalamula ekyalo kino, saagala kutabangula kyalo kyange. Era ogenda okwetegereza kamera nyondo najja yanyiiga bitya. Gwe nakyojwe tolizaala mwana. N'atandika okugaba ebikolimo. Emisambwa gy'edda bwe wagikolanga ekizibu tegwakuviirangako awo, gwakusangako ekikolimo Genda. N'otoba nakyo bulamu bwo abala balabireko tebalikolanga ensobi. Efirimu egenda maaso. Gwe kyagaba olwefujjo lyolina. Mama nalokoka kyagaba waabwe. Ogenda zimba oluzi lwange. Buli omu batandise omuwa ebibonerezo. Kula ebikoze. Nakyagaba agenda kuzimba luzi, waliwo gwe bataddeko obugumba taliraba ku mwana buzanya n'okuzanya. Kwekaki ako akabuto kolina? Togenda kukazaala. Ow'olubuto takyazadde, ow'olubuto takyakoze eki, takyazadde. Efirimu egenda maaso. Tozanyisa kye bayita emyoyo. Ogenda kubeera ngaawo abantu b'ekyalo kino bakuwagalire ngako obwangu. Okumala emyaka 10. Kale nno omusambwa gwasala okukolima ne gujja gukolima, era ogenda okwetegereza n'omusambwa omukulu ne gulabikako. Omusambwa omukulu gulabiseeko. Jjukira gwe gwatuma omuwala ono, era gubadde nga gukolera mu ye ebbanga ddene, kuba n'omuwala ono Kamira Nnyondo naye yali muntu ng'abalala. Ha? Ozannya n'okuzannya, ogenda okwetegereza buli omu ng'amaze okugabana ekikolimo kye, buli omu ng'amaze okugabana ekikolimo, buli omu ng'amaze okugabana ekikolimo kye. Kaakati abavubuka abajja okukola effujjo ku kyalo be baasinga okutabula omusambwa, era ne gutandika okukuba okubonyaabonya. Ogenda okwetegereza waliwo gwe baatadde mu mbugo, oyo obwedda aggaliddwa. Tozanyisa musambwa. Ogenda okwetegereza eyagaanye enkoko, eyagaanye enkoko. Ne balyoka bayita ssentebe. Ssentebe bamuyita ayitewo, agwirana ssentebe mpitaako wano, yatidde dda gwe gira naawe. Ate nze banjagaza ki? Gira bakuyita waganye obufumbo, ate wali omuwaano omusambu oguwaana n'odduka. Kwata ebibyo munnange. Ne bamukwatako, abadde alwana teyaddamu maanyi ga musambwa. Ba ssentebe oluyi eri omusambu omukulu gunyumirwa. Naye baaba Kamira Nnyondo mukambwe baaba. Kaakati onoobanga wange, gw'ogenda kuba wange nzekka, era buli kye naaba nakyo tunaagabananga. Omusambwa ne gukwata ku mukono, anti eyava mu kibuga okugenda mu kyalo okusanyuka, omusambwa gumututte. Firimu we tuba tugiraba tubeere beegendereza nnyo mu bintu ebimu, anti munnange oyinza okulayika ni ofuna obuzibu nga teweetegese. Beera mwegendereza, ova mu kibuga n'oyingira ekyalo okole effujjo, ogenda okwetegereza oli bamututte, misambwa gigenze naye, era ne bano bakalifujjo munnange bakanda kaaba bakayanira bannaabwe, emisambwa ne gisalawo gigenda nabo. Nagamba nate nga bulijjo jjukira Emi Nzemba nkuweereza, era mwenna mwenna abawagira ebina Uganda mugenda maaso n'okulabika ni muwagira industry okulabika nti tugikulaakulanya. Kale nno buli omu waali tukwagala nnyo, naddala buli woolaba ekina Uganda nga kino mu mbeera ey'okuwagira. Miranga gyali miyitirivu nnyo. Eno nno firimu nga gye tubadde tulebadde emanyikiddwa nga Kamira Nyondo, omusambu omukuumi gw'oku kyalo. Bali baabatwala abaabadde balina okudda mu kibuga. Munnaffe emisambwa kyegira tetukimanyi, naye ndowooza gwe batutte yanaakitegeera. Era baakaabamu kye bakaabyawo, ekyokukola tewakyali, ne beeziribanga ababbi tebaliddamu kubba, anti gwabakutte lubona. Mwenna mwenna gye muli tubaagala nnyo. Ebizibu bwe bityo bwe byajja. Kale nno naye bwe tubeera bisse, naye nga mwenna mwenna tubaagala nnyo, buli omu gyasinzira okuba ng'alaba abankuumire.